So katubeergereko mu ndobeso, nja kuba nkubuulira ebikwatagana ne bannaffe aba Prudential. Balina ekipya, balina ekipya. Kwata peeni, ogenda kufuna ennamba egenda okuteekako akamwenyumwenyu ku matama. Amazima. Eno ennamba ate gye tuleese egenda kuggyako obuzibu bwonna. Lindako katumalirize wano, tugenze mu ndobeso, katulabe munnaffe ono agamba ki. Sebo gye baleko mpita Mukunja wano mu ndobeso mu puroguramu Sisimuka. Nabadde njagala okugamba ssebo mwami Mukunja. Nina mukazi wange. Bamuyita ani? Bamuyita Zaamu. Agenda ewaabwe eyo nga naŋŋamba yali akagenda nga naŋŋamba yalwalirayo. Okulwalirayo naye kati awezezzaayo emyezi kigenga ena. Yali akagenda nga wayiseewo omwezi gumu ne mmukubirako naŋŋamba yalwalirayo. Bwe naddamu mukubirako naŋŋamba ate ne maama we yakola ki? Yalwadde. Yalwadde. Kati nende omuleka ne ndowooza ajjanjaba maama we. Kati bwe naddamu ate era okuddamu mukubira mubuuze maama we obulwadde ng'essimu takola ki? Takwata. Takwata. Kati njagala kumanya oba maama we yafa oba gy'ali, simanyi kituufu. Nkuba takwata. Kale. Ese. Yani? Ye Zaamu. Kale, beerako ku ssimu onaayogerako naye. Ne bwe mba soogedde naye kasampu agikwata naye nga nadde njagala okumubuuza kumanya oba maama we gy'ali oba yafa sampu. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale. Tulabe. Hello. Kiki, wabulira wa? Wanje? Wabulira wa? Eze mbulungutana ne ebigambo bigwa kiki beera steady. Lindeko. Akutte setegese. Wabulira wa? Lindako kati kamuddemu. N'abagikutte. Owedde. Yagikwata. Hello. Kyembuuza nti ng'obuze. Wabulira wa? Hello? Nti ng'obuze. Nga gyendi. Wange? Maama wo ali atya? Maama wange mulungi nkozi mweyo. Mulungi ate baŋŋamba wagenda kujjanjaba maama. Maama? Nze nagenda kuzaala. Wali togenze kujjanjaba maama wo? Ntera kujjanjaba maama, nze nali ngenze kuzaala. Era ani ambuuza bannaye nga sitegedde. Andi eno ku KCCA. Oli ku KCC. Ye gwe bannange, ewaffe tebannabasalako bakozi. Ewaffe tebasalako abakozi. Sinnakiwulira naye ndowooza tebannaba naye gwe olubuto ate lwani? Olubuto lwani? Lwa bboosi. Ate lwani? Lwani? Lwa bboosi. Tebannabasa era gwe ne bannaba basalako bayinza okusalako. Wulira nno byanyumya kale ngenda mukubirako mubuuze nga lwaki tebansalako, ngenda sooka mukubireko mpulire kyaŋŋamba. Kati ogenda kubeerayo paka bbanga ki? Nno nnyo era naatera okudda naye nga nkyaliyo. Oluddeyo bulala. Naye era naatera okudda. Naye olubuto lwa boosi ate bbaawo gwe wali obeera naye. Era nonno byaŋŋamba naawe oli bange yali tayagala kuzaala nga tayagala kuzaala buli kaseera mbeera kugaleke nange ne neeyiya. Okakasa? Kati naye nakola ki ng'ate nkaddiwa nange nalaba emyaka gye mpisako nange ne neeyiya. Bannange kaakati akimanyi nti wazaala? Ng'ali yamugamba emesitegeera. Aliko oli kudita nti mu ndobe saakuwulira. Kale wannaye Mukunja tolina magezi. Babosi babeera mu kwejavaana. Oba ani awo mu KCCA eyakigwamu oba supervisor oba kansala. Okimanyi waliwo abeefuula babosi naye nga tebalina dda akayinja. Nga yeeyita bosi kwejavaana. Masqueradinga. Kale banava wa Prudential ne bagamba nti okimanyi bulungi nnyo okuteekerateekera omwana wo biseera eby'omu maaso. Kye kirungi kyokka ky'oyinza okumukolera mu bulamu bw'ensi eno. Kye kirabo ky'olina okuwa omwana wo ng'asomye bulungi. Kakati bw'ofuna obuzibu obuteebereka oba wagwa kabenje oba bagoba ku mulimu oba ki, awo Prudential weyingirirawo n'etandika okuteerayo omwana wo ssente oba ali ku yunivasite n'asomera mu yunivasite yonna gy'ayagala nga gw'ofunye obuzibu obuteebereka. Prudential Insurance gye twagala okubaleetera empya mu Uganda ate taliimu bwezigolo bwonna ate taliimu aramaini. Kaakati tobuuza. Kaakati okumanya ebisingawo noti 3 eno mpya ennamba hotline paka ku boosi yennyini gw'okubira n'omugambo wange. Awo kiwedde. Nfunyemu obuzibu accident okugulu kumenyesa omwana wange muntandike omuterayo ki? Awo kiwedde. Noti 3 2 25 14 noti noti ne noti 7 noti 1 noti 4 4 4 8 7. Ffe tuli naawe buli mbeera ekiyita buli ky'omuziki. Kale endobeso naye bannange kiki ekiraga nti omusajja yali tayagala kuzaala oba omukazi ye yali amaze okufuna boosi ng'alaba okuzaalira ono mpale eguma muguwa aba tafunamu. Ffe abakyala waliwo emyaka gye tukomako okuzaala mwe temukoma. Okenya kwekuba ku muno nti owange myaka emeka naye atoyitaba myaka emeka 5. Waŋŋambye naawe okyayagala okuzaala kati onaazaalira ku 8. Juliana teyazadde. Ate yawezeza 5. Yesu Kristo muganda wa Mukunja. Gavumenti yagyongeramu katuba kati 55. Webale weereza eggwanga n'Obuganda. Ye ssebo. Ono bamuyita Wizard nga tatombola mu mimbi n'Akanjako mimbi omukozi aliko 2020. Kaakati bana omusajja nga alabye ali ku kizibu kinnyini bw'aba mutuufu awase mulala oyo tatawaana nakuzza yadde n'okumwesembereza. Eyo ngwanjemu. Defemu ekiyita buli ky'omuziki. Alo Mukunja. Ssebo. Kuweereza. Kale ssebo. Ayamba kinnakakyo wange. Ndi bulungi ssebo wange. Namuti mulamusizza. Naye nkulamusizza ssebo. Nze kisonyi ekisule. Nakati abakazi obalaba. Balaba. Kubanga kakati wulira agambye omusajja mbu yamugamba tayagala kuzaala. Bw'ebanga ensobi yamugamba tayagala kuzaala. Ensobi eri wa musajja ono kati omukazi ye yali ayagala anoonya afuneyo ki? Afuneyo omwana. Naye kati boosi kati ababoosi bannange era kugambye abakazi abakola mu makampuni. Si bonna. Ate kati tereeza mutuufu kati yandyagadde otya boosi yandyagadde wakiri omuntu omulala ewala yonna. Kati webale. Alo. Ssebo. Mukunja kale nkuweereza ssebo. Kale ssebo naawe gyebale. Ssebo nze Kanyike. Kiwoko. Va Mutimala Mayanja. Babosi bwe batyo bwe bali bajavaana bannaabwe abakozi. Golowooza bakola ku birala nnyo n'olwekyo omusajja naye yeeyiye. Afuneyo webale. Mwasiimutya mikwano abasimusi maaka wasiza otya Nakacwa n'Amooti. Nze mama Ken Makeno mu Kizingiza. Naye bannange bambi omwabizza. Beebo balinnyisa amadaala naye nga n'okukola tebakola nnyo kuba ojjavaana ba bboosi. Kati bboosi ayinza okuba yamuzaalamu amaana ng'abadde talisitede kumuwasa. Kyokka kati n'obufumbo obusse. Bambi weebale tuweereza bambi oyabya. Mukunja. Wangi ssebo. Oyogera ne Ssemakula omusajja wa GPM Weke. Omusajja yagayaala ko omusikazi ke yagende yeeyiye ali mutuufu omukazi. Wamma. Webale. Bira FM ekiyita buli ky'omuziki ku 96.3. Simusi mwebale kutuweereza Jamila Entebe wabula Zaamu gwasinga wamma oli awo okaddiwa mbu oli kuona atayagala kuzaala akumiza gaweke tuka okuzaala nga nabaana wa lujungu muko wa lujungu okyamujjukira. Kaakati naye obuzibu Zaamu oyinza okuba olowooza nti nno wali oluddewo n'ogala kaweezaalira ate n'ogenda ova mu fulampeni n'ogwa mu kyoto kana n'okazaala ate n'okabeera taata waako buli kimu. Si byangu kasita bakuguddemu weeyiye kati. Kapiteeni Nsimbi Meya Tubbi Luweero nkutumiddeko nnyo, Kansala Sekulu Amajanja, Mwami Ndi Mulongo Kansala Tubbi e Nakaseeta, Mwami Eriya Lule Kansala Tubbi e Nakazime Jinje, Mama Hala Tukujayo n'Entebe Mayisenga, Jjajja Diva atunga ekyalaani e Busisi ne Teacher Maria ku Savio batumiddeko. Awe Busisi oyo mundabire ssenga gye tugenda okugenda nti ne ogenda mwanjula. Mukunja ne Nakacwa ne Amooti mwasuze mutya ba mikwano. Mwebale tuweereza. Oyo omwami naye aleka otusiwalirako. Oyo omwana w'abandi omuto okuzaala amulanga ki? Kati ye yeeyiza munnange n'afuna boosi n'amuzaalamu akigumire. Bw'aba yali tayagala kuzaala anoonye abakulu baana abaakoowa okuzaala. Mutuveeko namwe temutuliira myaka mbu saagala kuzaala. Nze bantama abo abasajja abeekoza mbu tebaagala kuzaala. Eno bwakuliira emyaka wamanya abo weebale kwefunira akuzaalamu genda n'omulembe. Ono Doreen ttiimu Bagisu mwebale tuweereza. Kino tufunye ne ttiimu Bagisu wuuno Doreen. Mbu ffe tuli mu ttiimu Bagisu. Kati ffe tuteekewo naffe yaffe bo basalamba. Ttiimu sisimuka. Abasisimusi mwebale tuweereza. Mwasuze mutya. Bannange mmuleke omwana muwala. Yeeyiye ono amutya butizi future ye ate oba munnaye ayagala tayagala kuzaala ate mmuleke omuwala muwala yeeyiye eri boosi azaale akaana ke. Endobeso ngiweereza. Noola asaba Patrick n'Adija mwebale tuweereza. Nsigadde Vicky Empereerwe. Mwebale nnyo Vicky Empereerwe. Kiri wano. Mukunja Amooti ne Mami Nakacwa mwasize mutya mikwano. Nakitende Silivia nsinzidde wano Nakirama Kasenge naye Zaamu alimba teyayirimbye musajja bw'atyo. Yali mugambye amazima bannange n'atalimbira maama nti ate mulwadde ate biki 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 yali mugambye amazima. Ekyo tekirina kikyali muggyeko naye ate okulimba omusajja. Naye kasita omusajja ategedde amazima oyo omukyala amuleke amwesonyiire ddala amuleke amwerabire. Sigadde ndi Nakitende Silivia wano Nakirama Kasenge tata Mukiri Fred kwali kusase Kapeeka mutumiddeko mama Nalijje Kapeeka mutumiddeko Nalongo Muwanga mama Fatima mama Melisa Chairman Kagwa abantu b'e Nakirama ne Kasenge mbagala nnyo. Sigadde ndi Nakitende Silivia wano Nakirama Kasenge. Kale owe Nakirama Kasenge ikiri wano katulabe ono. Hello, mwebale kuweereza. Ya mukulu Amooti, mukulu Mukunja, mukyala Nakacwa balamusizaako. Naye omusajja akimanyi nti munnange omukazi yamulimbalimba yawasa kibanda kati lyebbanga lyonna lyamaze neera nga tazuula kituufu. Abakazi bayaaya mwesonyiwe afune omulala ffe ategedde amazima. Naye nga bo bafunika buli omu agamba afune omulala abakazi balabika. Gye bali ababadde bakanaga bannange awulira ng'akooye ebbaawo amumpe tonnabalabako. Bamugambye afune bakulu banne abatakyasobola kuzaala ate be basinga obungi abo bangi. Amooti Mukunja Nakacwa mwasuze mutya. Ono Richard wano Kasubi Kawaala. Bannange Mukunja omuwala akuvumye naye maama abawala simanyi sigamba nti akuvumye naye abawala b'ennaku zino bwe batyo. Naye naffe abasajja tuli basiru nnyo nga nange neebaliddemu. Obeera otya n'omukazi mwezi 1, 2, 3, 4 olaba omusajja tugambye nti maze emyezi ng'ena negenda okulayira simanyi maama simanyi biki yali omulwadde simanyi biki ne bakulimba bwe batyo n'obeera ng'oli awo oli kumenya. Yamenya omukazi olubuto lw'abendi n'amenya mwezi 1, 2, 3, 4, 5. Kati omukazi bwe yalaba nga olubuto lutandise okulabika agamba waya kaneetegula musajja n'abeera eyo ali eyo kyemanyi n'okuweereza n'obusente abuweereza bannange. Nange Marco mwebale kutuweereza, naye bali tukyebuuza nze oyo omwana wavayo baddaye namulaba tali lubuto oba ng'ali lubuto, amulaba naaye ansekeza bwe yali tayagala kuzaala ne yeeyiiya anaye akayaayi aha noshomye ebombo. Nedda abakazi akuteeramu ebiveera. Mukunja Nakachwa Namoti mbalamusiza erinnya Ssegirinya Joseph wano Masaka Budda. Mukunja bannaye abakazi aa Mukama Katonda kyetaagisa n'ab'okusena nkuza payini. Bw'oba toyagala kuzaala oyagala nze nkaddiwiraawo. Nze ndi kusaidia. Mukunja webale kuweereza, nze Nicholas Nateete. Nze ate oyo omusajja yali tayagala kuzaala ng'agamba mukazi amire ebikyenda kati kabamuzaalire akitegeere. Omukazi asobola okubira amakerenda ne mukola ne bizinensi empya mu bizinensi. Etya ssebo? Anti akati agamira ne gawera ne mukola kiriniki. Nga mangi ekyenda tekikuba. Agenda okusindika omwana ge gasooka. Nga mayitirivu ne mugayoolawo ne mukola kiriniki. Mukunja yasize otya? Naye nange Mukunja abakazi bayaaye owakeesiisa natogeza omusajja akoba nti omukazi agenda kujjanjaba maama we, kale abakazi beena beesonyiwa munnange. Mukunja sigala nze Ivan kuva e Kakiri. Weesonyiwa abakazi bwe balikwatira ku ntojja kuswala.